usoja namna gani gwe choko mu usoko ite kunze onkaka senti onkutu domushi nsingo kitade wali oyokola we wabobi obanga kana ke miezi ebiri kubera kusaja mukuru emyaka abiri gwe ali baba obusene mmwogere nnyo n'obituna nebidongo byasindika okwogera tebiina amuwadde ali buno mukadeideyi bwansindikira era abaddongo balinaye musigala baddongo teryaliyo ng'ategeera okumanga teryaliyo ng'ategeera terina muwagizi wa puupu gwe njagala mpagire nga muwagizi wa puupu kyoka bona teri muwagizi nga awagira fangoli ng'ategeera bona ba amacya teryawagira eyo ng'ategeera nze bulijjonze nkibagamba tesi bonna nga we bali tandikira ku mukama wammwe tandikira kwani genda obwebale nga we muli mwe mujje ebidongo biri eyo bannange kayino byogera olowooza oba bisobola ogera obisanga ninagenziramu basanga mugenda saala genziramu basaala mugenda basaazaamu gwe voltsi lukumi ozimanyi gaza yenze osindikira buddoogo bwo tolina kyosobola kati kankunyumize gwe nemujja bina temusobola oli kibanda kale baba osete bumwogere nnyo komaniina sete zabe mujja zirya oli wapupu lubaluse lunaggwa lutya olutalo lwa fiki gaza ne alien skin baana baggeto bonna bakubi ba muziki bagwewulira tebakoma kukuba muziki balina eggaali bazeewulira eggaali zaabwe nkozi za ffujjo lwaki ngamba nti nkozi za ffujjo bonna twali tubawuliddeko nti eggaali ya alien skin erumbye abantu ne bayisa bubi nnyo balina agabinja g'abavubuka ba ghetto abanywi b'enjaga galumba abantu ne gabakolako effujjo era ne fiki gaza naye twali tuwuliddeko nti alina eggaali ye era naye erumba abantu n'ebagolola ettumba bo kibayita nti ebagolodde ettumba nga fiki gaza ne gwe yakasembayo okugolola yali muyimbi munne Khalifa aganaga olwaleero beeyambadde ababiri bano beewagisa ki buli omu alina eggaali ye awulira nti eyange bw'erumba ku yiyo zijja kudda okunywa fiki gaza ali mu kwewerera alien skin bwe banaasisinkana gunaggwa gutya anti ono wa fangoni ate oli wa fiki gaza bwe banaalumbagana ani anaawangula munne kubanga olutalo oluvudde mbigambo ono yeeweredde nti agenda kumusindikiramu eggaali basaalemu okusaalamu kwamugamba nti bagenda basaazaamu si kuba ntera okuba basiraamu bagenda batwala muzikiti bagenda kubayisaamu bo kye bayita okubayisaamu eggaali yaabwe ebakyalireko ekinaava eyo tujja kiwulira pupusoja mbolwana bobi manyoko pupusoja namunagaani gwe osoko yite kunze onkakase nti onkutudde ensingo kitadde wali oyokola we wa bobi obanga kana ke miezi ebiri kubera ku musajja mukuru w'emyaka abiri gwe ali baba obusene mmwogere nnyo n'obituna nebidongo byasindika okwogera tebiina amuwadde ali buno mukadeideyi bwansindikira era abaddongo balinaye musigala baddongo teryaliyo ng'ategeera okumanga teryaliyo ng'ategeera terina muwagizi wa puupu gwe njagala mpagire nga muwagizi wa puupu kyoka bona teri muwagizi nga awagira fangoli ng'ategeera bona ba amacya teryawagira eyo ng'ategeera nze bulijjonze nkibagamba tesi bonna nga we bali tandikira ku mukama wammwe tandikira kwani genda obwebale nga we muli mwe mujje bidongo biri eyo bannange kayino byogera olowooza oba bisobola ogera obisanga
Nina genzira mu basala mugena sala. Genzira mu basala mugena basaza. Kwe. Votes 10 ozimanyi. Gaza. Yeze. Osindikira budogo bo. To inacho shobola katika kunyumize kwe. Ne mujabina. Temusobola oli kibanda kale baba osete bumwogere nnyo omaniina sereza be mujja zirya zibarakire mugende mucyo omudonge yakajajano jojuzi mwengire ensonga z'otamanyi kuba ekiziki kyo kumaniina kuba ekiziki kyo abantu bagenda kuwagira Ebori kubi abantu banyivu. Olabira okuwagira ku stage. Abakuwaga bebo begamba abafupu. Abapupu. Pupu soja.